Dear friend, my name is Bishop Frank Butai of Restoration Assembly Church here in Kampala, in Uganda. So as a ministry, we're involved in education, we're involved in training, we're involved in relief supplies, we're involved in the preaching on Facebook, on YouTube, on radio, on television. Paul the Apostle received financial support, and I, Frank Butai, am seeking for your financial support so that I can be able to fulfill the Great Commission of preaching the gospel all over the world through every avenue and opportunity and anything that is put forth by God for us to be able to preach the gospel. I'll not give you many avenues to do that. Let me give you only one. Here are the numbers that you can use to send us your financial contribution. Number one, this number, write it down, 0789 626 893. And the other number is 0702 161 068. And all these numbers are in the names of Frank Butai. Some of you may say, well, they should be in the ministry name. Well, they are in my names. If you cannot trust me with your finances, you cannot trust my ministry with your finances. You got to trust me that I'm going to do what I'm doing, because we're already doing what we're doing. We're not starting to do it. We already are preaching. We're already on radio, on television, and all these other platforms. So you got to trust me with your finances and support me. I pray for you that God will touch and move your heart to be part of the team that helps us to do what we are supposed to do. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and the angels bow. The redeemed, we worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Say holy, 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 holy are you, Lord. You're holy, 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 holy are you, Lord. And the elders and the angels bow. The redeemed, we worship you now. You are holy, holy, holy are you, Lord. We say holy, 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 holy are you, Lord. You are holy, God. Holy, holy, holy are you, Lord. And the elders and the angels, we worship you. We worship you now. You are holy, holy, holy are you, Lord. You are holy, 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 holy are you, Lord. You are holy, God. Holy, holy, holy are you, Lord. And the elders and the angels, the elders and the angels bow. We worship the redeemed. We worship you now. You are holy, holy, holy are you, Lord. Gwe oli mutukuvu Mukama. Gwe oli mutukuvu Yesu. Abakate n'abamalayika n'abanunule tubunama nga tusinza gwe mutukuvu Mukama. Oli mutukuvu Yesu. Oli mutukuvu Mukama. Oli mutukuvu Yesu. Oli mutukuvu Yesu. Abakate n'abamalayika n'abanunule tubunama nga tusinza gwe mutukuvu Mukama. Oli mutukuvu Yesu. Oli mutukuvu Mukama. Oli mutukuvu Yesu. Oli
abakadde ne bamalayika abanunula tubunama nga tusinza ggwe mutukuvu Mukama oli mutukuvu oli mutukuvu Yesu oli mutukuvu Yesu yo abakadde ne bamalayika abanunule tubunama nga tusinza ggwe mutukuvu Mukama yimusa eddoboozi ly'osinze Katonda omutukuvu Mukama oli mutukuvu mu kifo kino oli mutukuvu ebiro byonna Mukama you alone are worthy. Mumanya Awino Mase najja waneno nga ndi bubi ng'ekigere kyamalako emirembe mukazi wattu mmaze emyaka 2 nga mpulira obulumi mu kigere nga mpalalayizi bwe ŋŋenda mu ddwaliro abasawo baŋŋamba kyusa turitimenti bw'okyusa sente eno zigenda tewali kikyuka bisigala byeyongera anko wa mami wange abeera ena bulagala n'agamba tugendako mu kyaki Restoration Assembly Church tomanya Mukama waali tewali kirema netujja last week netujja waneeno musumba nansabira nansako omukono uya natereera nkyatambula Mukama awewe ekitiibwa nali sikisuubira twogere ku mugaso gw'omwoyo Talk mutukuvu about the importance of the Holy Spirit. ekyamazima kini nti n'essaala ze tusaba The truth is, even the prayers we make, amaanyi agazitambuza the power that pushes them zive wano zigende eri to come from here to go to where they must go. omwana atuwadde obujulizi wano The young girl has testified. amaze emyaka 2 mulwadde okugulu She had spent 2 years being paralyzed. yali wano ku sande nga tusaba She was here on Sunday when we were praying. ne tusaba And we prayed. ate twasaba na mikono gyaffe emyerere We prayed with our empty hands. bwe tusaba mu kkanisa tetwongerako kintu When we pray in this church, there's nothing we add to it. tuyinza obutakuteerako musubbaawa oba akatambaala oba akati We may tusaba not- busabe We just pray, we don't give you any kubanga tumanyi accompaniment. amaanyi gali mu katonda Because we know that the power is in God. gali mu yesu The power is in ge Jesus. maanyi ag'omwoyo That is mutukuvu the power of the Holy Ghost. ago amaanyi ago That power ge gayingira mu mwana ono gwe is tulabye the wano power that that entered this young girl. omwana oyo That young girl, oluvannyuma lw'emyaka 2 after 2 years, ng'ekintu kimuluma something she had yali pain. wano nga tatambula bulungi She was here and she couldn't walk easily. ng'akaaba maziga She was only crying. omwoyo n'amukomako And the Spirit of God touched her okuyita mu kusaba through prayer. olwaleero mulamu Today she's alive. amaanyi ago That power, ge gagenda naawe is the nange power that goes with you and me. yonna gye tulaga Wherever we go, okuwonya endwadde to zaffe heal our diseases, okusumula obulamu bwaffe deliver our lives. twategeera We also understood okusinza ku yokaana essula 4 through John chapter 4 n'olunyi lwa 24 and verse nti 24 katonda mwoyo that God is a spirit. atuula mu ffe okuyita mu mwoyo we He sits in us through His Spirit. akola mu ffe okuyita mu He mwoyo works in us through the Spirit. era twategeera And we also understood nti bw'ajja ku muntu that when He comes upon someone, abaako by'akola mu ye the things He works, He does in alina him. obubaka bw'amuleetera There is a message He brings along. wakati mu nsi ng'ekutabuseeko Amidst in the world, n'obulamu nga and tobutegeera you even don't understand the life. omwoyo ono bw'ajja When the Spirit comes, abaako ebigambo by'ayogera there are words that He comes with. yayogera eri abaali mu lutalo He spoke unto those that were in the battle n'abagamba temutya and told them, do not be afraid. mugenda kuwangula You will overcome. omwoyo mutukuvu bw'ajja bye byasooka When the okwogera Holy Spirit comes, that's His first message. alumwa enjala amugamba nti ojja kufuna To ekyokulya the one in hunger, He tells him you'll get something to ate eat. alina ssuubi amugamba nti ddamu essuubi ojja kubeera To the bulungi hopeless, He tells him, have hope. ebyo bye bigambo by'ayogera Those are the era messages. twategeera nti omwoyo bw'ajja ku bulamu And bwo we understood that when the Spirit comes upon your life, alina eddaala kwakujja n'akuteeka ku ddala there is a level He gets you from and gets you to another tosobola level. kusigala mu kifo kye kimu ng'omwoyo azze ku bulamu bwo You cannot stay in the same position when the Spirit of God comes upon your life. katonda buli lwayingira munda mu gwe Every time God comes into your life, okuyita mu mwoyo mutukuvu through the Holy Spirit, akutransferinga from one level of life to another level of life akukyusa n'akujja ku ddaala limu ery'obulamu ng'akutwala ku ddaala eriddako mu bulamu. era twategeera And we also understood mu bikolwa by'abatume essula 2 in Acts of the Apostles chapter 2, olunyiri olwokuna verse 4, nti bwe yajja ku bulamu bwabwe that when He came upon their lives, abo abaali bamukkiriza those that believed in Him, yakola ebintu bisatu He did 3 things. ekisooka The first thing,
yajjula obulamu He bwabwe. filled their lives. Ekyokubiri, Secondly, ne batandika okwogera. and they began to speak. Ekyokusatu, The third thing, baakola ebyo by'abawadde. and they did what he gave them to do. Kitegeeza ki? What does that mean? Nti omwoyo omutukuvu bw'ajja That when the Holy Spirit comes, ateeka okukujjula. he must fill you. Bw'akujjula, When he fills you, wabaawo ebikuvaamu. there are things that come out of you. Awabadde ebitali bya Katonda ne bivaawo, Where there were evil things, they move. ne wajjulawo ebya Katonda. It's filled with godliness. Ekyokubiri, obaako by'otandika. The second thing, you begin to do some things. Kyalinga kya butamanya. It was out of ignorance. Abantu bwe baajjulanga omwoyo, When people used to be filled with the Holy ate ne Spirit, bagamba Mukama abagaanye okusoma, and they started saying that God has resisted me Mukama from, abagaanye okukola, God has stopped me from working, Mukama abagaanye okuwasa, God has stopped me from getting married, Mukama abagaanye okusuubula. God has stopped me from doing business. Ekyo kibeera kya butamanya. That is done out of ignorance. Kubanga omwoyo bw'akuggyako, Because when the Spirit of God comes upon you, alina kyakuwa okutandika. He gives you something to begin. Oteekwa okubaako You ky'otandika. must begin something. Tosobola kujjula You mwoyo cannot be filled by the Spirit n'otuulaawo ne weekubagiza. and you just sit and pity Noga party. omanyi ndi wano, You say, you know, I'm here. Kampala agaanye. You know, Kampala has failed. Gwe No. tonnajjula That mwoyo. means you're not yet filled. Buli ajjudde omwoyo alina ky'agenda Everyone that okukola. is filled with the Holy Spirit does Kasita something. akujjula, Once He fills you, obaako ky'otandika. you begin something. Ate ekyo ky'otandika And whatever you begin y'aba akikuwadde. is the one that has given it to you. Kati olwaleero njagala kweyongerako mu maaso Now katono. today I want to push further. Mu Bikolwa by'Abatume essula 4, In Acts of the Apostles chapter 4, olunyiriri olw'13, verse 13. awo njagala okujja ebigambo bye nnyongera ku ebyo bye nayogera luli. That's why I want to get the words that I want to supplement to those that I spoke last time. Abayigirizwa ba Mukama waffe Yesu Kristo, The disciples of our Lord Jesus Christ, emboozi yaabwe wano, essaala eno gye basaba, the prayer they are making, ekyabatuukako mu lunyiriri lwa 31, what happened to them in verse 31 kyatandikira mu ssuula ey'okusatu. started from chapter 3. Ki ekyaliwo? What happened? Olunaku lumu baali bagenda kusaba One day they were going into prayer. nga bayingira mu They yeekaalu, were entering the temple. ne basangawo omusajja ku And mulyango they found a man by the door. nga yagongobala, And he was all crippled. amagulu His feet. nga tasobola kutambula. And he couldn't walk. Ne bamugamba, And they told him, tulina kye tulina, there is something we have. tetulina ssente We don't have the money, naye tulina Yesu. but we have Jesus. Mu linnya lya Yesu, In the name of Jesus, golokoka, rise up tambula. and walk. Omusajja And the n'atambula. man walked. Kati bwe yatambula, And when he walked, Bayibuli egamba n'abuuka the n'atendereza. Bible says he jumped and leaped. Nga eba naye ntambula. And was praising Ndi God. bulungi. I'm well. Ekyo nno Katonda ky'akola. That is what God does. Omwoyo bw'ajja mu bulamu When bwo, the Spirit of God comes upon your life, akusiŋŋaana oli mumenyefu He menyefu. finds you broken. Era eno ekkanisa, And this church, lwaki twagituuma Restoration Assembly why Church? we call it Restoration Assembly Church? Kubanga kuŋŋaaniro ly'abaamenyekamenyeka, Because it is an assembly of those bwe that are batuuka broken. wano, When they come here, omwoyo n'abazimba buto. Spirit of God builds them once again. Era buli ali wano And everyone that is here, alina ebyafaayo by'okubeera nga yajja mumenyefu they have a menyefu. history of having broken things in their Bajja life. kugamba nze nali siina we I nsula, have nowhere to nze stay. nali siina I buyigirize, had no education. nze nali omusajja yangoba nga ndi awo, The man chased me from nze his house. saayina mirimu, I had no job. saayina I ssente, had no money. saayina ssuubi. I had no hope. Omusajja ankubidde essimu ku leediyo ku makya. Certain gentleman called me this morning on the radio. Omanyi abasajja balina ebintu bye bakola n'otegeera nti ono musajja ali sirias. You know, there are things that men do and you understand that this Abakyala man oluusi is serious. oyinza okulooza nti osanga akyamuse bya kikyala. At times when a woman does something, you may think they are just Ankubire excited. nanga musumba nsabira. He called me and told me, Pastor, pray for me. Ndi ku radio live I was on radio live ku ssaawa 4 ez'okumakya leero. at 10 a.m. today. N'aŋŋamba buli ssente gye nfuna nginywamu waragi. He told me every money I get, I go and drink alcohol. Nsabira nkooyo okunywa waragi. Pray for me, I'm tired of Naye drinking nga alcohol. omusajja ono waakubidde ali sirias. By the time this man has called, he must be Abakazi serious. bo kyangu okukuba. It is easy for women to Nanga call. musumba nsabira Pastor, omusajja pray ale. for me. Naye omusajja But bw'akuba when a man calls, ng'ate amanyi ali ku leediyo and abantu he knows bamuwulira. he's on radio live, N'ambulira n'amannya ge gombi. and he mentions both of his Naga names, nze gundi I am so and so. nkooye waragi. I'm fed up of alcohol. Nange ne mpulira ekiŋŋamba I also had something tell me. nti mugamba akwate ku mumiro. Tell him to touch his throat. Ne mugamba kwata ku mumiro I ogwo. told him to touch his throat. Nsaba olwaleero I pray today olw'amaanyi ag'omwoyo by the mutukuvu, power of the Holy Ghost. buli lw'onoonywa waragi Every time you take alcohol, akome mu mumiro awadde, it will stop in the throat and aleme come back. kukkayo mu It lubuto, will not get into your belly. mu linnya lya In Yesu. the name of Jesus. Nange esaala gye nsabye, And that is a prayer I made. kubanga nzikiriza Because I believe nti omwoyo asanga that the abamenyesemenyese Spirit finds those that are broken. nga bano abayigiriza bwe yabasanga omusajja ono Just like if the disciples nga found this man, mumenyefu menyefu,
And he was all ne broken. bamugamba kye tulina kye And they kino told him, this is what we mu have. linnya lya yesu golokoka In the tambula. name of Jesus, rise up and walk. Sajja n'agolokoka n'atambula. And the man rose up and walked. Naye newankubadde ekyo kyaliwo But even though that happened, tekyasanyusa buli muntu yali mu kibuga. that did not please everyone that was in the city. Ne wabaawo abagamba And there were those that said, ani atambuzza omusajja who ono, is this one that is making this man walk? ani ayambye omuntu ono, Who has helped this person? kizze kitya omuyambe? How come you helped him? Naye ng'ate yali ali ku yeekaalu, But he was at the temple. n'abayomba babeera mu yeekaalu, And those who are complaining be was in the bakulira temple. ekkuŋŋaaniro eri. They were the leaders in that So synagogue. bo baamunyumirwanga yeewetedde awo. They just wanted to see him crippled Ekyo there. nakyo kyewuunyisa ku bantu. That is also amazing about people. Bw'oba okyayambala za biraka, When you're still wearing those torn clothes, bakwagala awo, that's where they want to see you. keweegogonolayo bw'oti. The moment you come out, Aga ndi alabika mubbi, say maybe he must be a thief. yandiba luminati, He might be an Illuminati. alabika agenda mu nnyanja. Maybe he goes into the water. Kijja kirya ndi katakyambala za biraka. How come he no longer wears those torn Abantu clothes? bakwewuunyisa, People are amazing. bakwagala mu mbeera mbi. They want you in that bad situation. Ne bakwata abayigiriza bano, And they captured these ne disciples. babatwala mu And kaduukulu, they took them, imprisoned ne them, babakuba emiggawo gy'amangu. and they caned them. Weebuze ki ekibakubya? Ask yourself, why were they being caned? Kuyamba abadde omumenyefumenyefu, Helping one that was broken. kuyamba abadde agongobadde, Helping one that was crippled. kuyamba abadde talina ssuubi. Helping one that was hopeless. Kaakati babakuba kibooko. Now they are caning them. Naye ekyabeewuunyisa bano abakuba, But what surprised these people? nti bwe babakuba, That as they were beating ate bano them, ne bawanika emikono, these ones only lifted ne their hands. bagamba Yesu Say, weebale, thank you, Jesus. naffe batukubye ku We're lulwo, also being caned on your behalf. nga twesiimye, Oh, we are glad naffe okukubibwa ku to lulwo. be caned on for your sake. Kiki ekyabawa amaanyi ago? What gave them that energy? Ye mwoyo gwe baali bafunye mu ssuula ey'okubiri. That was a spirit that they had received in chapter Kati 2. mu ssuula ey'okusatu batambuza omulema ono In chapter 3, they make this crippled walk olw'omwoyo mutukuvu. by the Holy Mu Spirit. ssuula ey'okuna babakwata In chapter 4, they're imprisoned olw'okukola obulungi. by doing for doing good. Kino nakyo kitegeere. Understand this also. Tekitegeeza nti buli lw'okola obulungi It does not mean that every time you do good, abantu bagenda kukubira mu people ngalo are going to celebrate you bakuyimbire awamaani kubanga okola bulungi. and sing our man. Oluusi abantu ate bw'okola At obulungi times when you do good, banyiiga ne banakuwala. people only get angry. Ebyo bintu bibiri bitegeere. Understand those two things. Gwe bw'okola obulungi When you do good, ate naawe avudde mu kugongoba lonyiiza abalala. and even you that is coming out of the crippled stage, you also annoy some Teri people. musajja akuleka There is no man that drops you n'ayagala kukusiŋŋana ng'oli bulungi. and wants to find you well off. Nga yakuleka, Yet they dumped you. yakuleka mu muzigo. They dumped you and left you in that rental. Yakujja ewammwe e Kabaale n'agajjanga e Kampala. They brought you from Kampala and they told you come to Kampala. N'akusuula mu Kiyaaye mu zooni 4. And they dumped you in Chia in zone 4. And they dumped you there. Gwakazigo bwe yakayingira ye n'akayita emmanju. And when you entered that one room house, for him he used the exit door. Teyadda. They did not come back. Kati agenda okwetooloola bw'ati ekibuga. Now when he comes around, Ayina ne baabuuza. there are even those that he asks, N'akyali atya? how is Nachi faring? Naye ndi mwali mukazi g'akyakaaba. Nachi is still doing well in her rental. Naga kategeere So let her understand nti ffe abasajja tetuzannya. that men are not a Yali joking subject. anneepankirapankirako. She was joking around. N'addamu n'abuuza kati n'akyali atya? He asked her again, how is Nachi? Namugamba Naaki nno muganda wange oba kiki ekyabaawo? Don't know what happened to Nachi. Oba yafuna mugagga ki? We don't know the rich man he got. Ennaku zino ayina ka bizinesi k'akola. These days she's doing a certain business. Oyo Naaki alina amagezi ago. Does Nachi have that kind of wisdom? Naaki akola bizinesi Nachi amagezi to do a agakyewo. business. What kind of business? N'addamu n'abuuza nga wayisa akaseera. And asked after another while, Oyo kiki Naaki ali ku ki? how is Nachi? What? Ennaku zino asuubula kyayina. Nowadays she's doing business in China. N'akaduuka kano yakavaamu yadda mu kibuga ali mu akeedi. She's living now in an arcade. Ajja kugwa. She will fall. Alowooza ojja kugwa. She thinks she will fall. Juuzi omwana omuwala yankubidde essimu. Recently, there's a young girl that called me Jjo ku Saturday. just here on Saturday. Yanga musumba. Told me, Pastor, Nsabire Saala. pray for me. Omusajja gwe nali njagala. The man that I love. Baŋŋambye baamulabyeko They told me they saw him ng'anoonya eddagala andoge. and was looking for herbs to bewitch me. Yeeraliikirira. She's worried. Waliwo eyamugambye nti tumulabyeko. Someone told her that we have seen him, Yagenze n'afunayo ebikoolakoola kamu. gotten some kinds of leaves.
ebbombo, kamyu, olumbugu, bamulabye nga alukuŋŋaanya. They saw him gathering those leaves. N'agamba, Say, hey, nsabirayo Saara. pray for me, Pastor. Ne mugamba mwana wange totya lumbugu na kamyu. I told her, don't be afraid of those leaves. Kasita ojjula omwoyo. As long as you're filled by the Holy Spirit. Kakati abantu bano abaweereza ba Mukama waffe Yesu Now the ministers of our Lord Jesus, babakubye ekibooko lwa kujamba abadde agongobadde. they have caned them for helping one that was crippled. Kati Bayibuli egamba Now the Bible says, ne babagamba ekirala, they told them something else. temuddayo okwogera mu linnya lya Yesu ekigambo kyonna. Never speak anything else in the name of Eryo Jesus. erinnya muliveeko. Leave that name alone. Kubanga bano bwe bababuuza kizze kitya omulema atambule. Because when they asked them, how come this crippled man could walk? Bano nabo bagamba anti omanyi mu linnya lya Yesu This one said, I know the name of Jesus. omulema kyava atambula. That's why this crippled Ono man can walk. Yesu ono gwe mwakomerera This jjuuzi. Jesus that you just Mwe crucified, mwamukomeredde ejjuuzi you are the oyo. ones that crucified him. Ye yatuwadde amaanyi. He's the one that gave us the strength Era and ono the omulema power. kati mulaba And atambula. that's why this crippled man is walking. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen, Yesu oyo yafa jjuuzi that luno. Jesus that died of recent, Y'ayamba abaavu. he's the one that helps the poor. Y'ayamba abanafu. He's the one that helps the weak. Y'ayamba abanaku. He's the one that helps the weak. Y'akyusa abantu. Changes people. Bayibuli The emwogerako Bible talks about him, nti yajja okutuwa obulamu that he came to give us life n'obulamu obujjudde. and life in abundance. Y'asumula bali ku bikoligo. He delivers those that are bound. Bayibuli emwogerako The Bible talks about nti him, bw'atandika omulimu omulungi mu bulamu that bwo when he starts a good work in you, tagukomya mu kkubo, he does not stop along the ateeka way. okugumaliriza. He must take it to completion. Gamba nti amiina. Say amen. Olowooza agenda kukomya mu zooni wanu? Do you think he's going to keep you in zone 1? No. Zooni wano egenda kufuuka kijjukizo kyo. Zone 1 will be your monument. Ne mbasabira But I pray for you. ekizibu abamu bwe mugaggawala ne mudda eggaba nga tokyagala kukijja kusabira The naakulabye. moment when some of you get rich and go to Gaba, you don't want to come back to now. Bwe mugenda e Kololo oba tokyagala kujja When you naakulabye. go to Kololo, you don't want to come to now. Naye temwerabira gye mwava. But don't forget where you came from. Tugaggawalire wano, Let's get rich here. tukulaakulanire wano, Let's prosper from here. tukulaakulanye eggombola eno, egombola ya kibuga. Let's prosper. Eno zaali nsukutu muzimbemu zikalina 20, 30, 40. Let's build Gamba buildings. hallelujah. Shout hallelujah. Tukisobola. We can do that. Lwaki? Why? Olw'omwoyo omutukuvu. By the Holy Spirit. Kubanga bw'ajja ku bulamu bwo Because when it comes upon your life, obaako by'otandika okukola. there are things you begin to do. Kati mbaleeta ku lunyiri lwaffe luno Now I'm bringing you to this scripture, olwa 31. verse 31. Bayibuli egamba The Bible says, bwe babatanga babasibira kale mugende naye temuddayo kwogera. they're Muwulidde? saying, okay, you can go, but not speak in this name. Muwulidde? Have you heard? Peetero n'asooka abagamba bannange, And Peter said, but nammwe mwesalirewo you can decide for yourself. tugondere mmwe oba Katonda. Should we obey you or God? Mwe mulaba mutya? What do you think? Tuve ku Katonda ate tudde ku mmwe. Should we leave God and then start obeying you? Kati neri abantu abansanyusa. There are people that Olumutiisatiisaamu bw'ati. when you scare them, Kagamba mbivuddeko. say, no, Sikyaddayo kusaba. I'm not going to pray again. Akutiisatiisa abadde akuwa 2,000. The one that is scaring you was only giving you 2,000. Otootya Katonda olw'2,000. Now, how do you forsake God for just 2,000? Ne bwe giba mitwalo. Even though it is Ne bwe 10,000, ziba bukadde. even millions. Ffe twajjira mu Naakulabye nga tuli mu kibaawo wali Kiwempe. By the time we came to Nankulabe, we were in a papyrus Ka church. tuli mu kizimbe bwe kiti. Now we're in such a kind of a Ate building. tetugenda kukoma ku And kino. we are not going to stop at this one. Tukyazimba. We are still building. Olowooza byakusaaga? Do you think we are joking? Kati Bayibuli egamba mu Nyola 31. Now, verse 31, the Bible says, And when they had prayed, era bwe baamala okusaba, the place was shaken where they were assembled together. mu kifo we baakuŋŋaanira ne wakankana, And they were filled with the Holy Ghost. era bonna ne bajjula omwoyo And they omutukuvu, spoke the word of God with ne boldness. boogera ekigambo kya Katonda n'obuvumu. Kati ebintu bisatu biri awo mangu. 3 things are there. Ekisooka, The first thing, Bayibuli egamba when they prayed. we baasaba. Okusaba si if. Prayer is not if. Okusaba when. Prayer is a when.
Obamaga nja kusaba bwe naba nsobodde. If I get time. Bwe nafunayo obudde. Okusaba si kwa if I get time. Prayer is not about if I get time. Okusaba is when you pray. Prayer Buli lw'osaba. every time you pray. Ate ebintu bya Katonda byonna And all the things of God babifuna mu kusaba. are received from prayer. Oba osabidde eddakiika emu Whether you prayed for 1 oba minute ttaano or 5 minutes oba ssaawa or an hour oba lunaku, or a day. the main point is Ensonga enkulu eri nti oteekwa okusaba. you must pray. Ate buli lw'osaba Every time you pray, omwoyo ateekwa okujja ku bulamu the bwo. Spirit of God must come upon your life. Kankyogere bwonti, Let me say it this way. buli lw'osaba Every time you pray, oleetera Katonda okwegatta naawe, you cause God to join with you, okubeera kitundu ku bulamu bwo. be a part of your life. N'omugamba Mukama ngenda kukola, God, I'm going to buli work. omugamba Mukama tugende Every tukole, time you tell him, let's go nga and work, yeegatta mu by'ogenda okukola. joins what you're going to Mukama do. tugende Lord, tusuubule, let's go and do business. Mukama tugende tugule Lord, ettaka, let's go and buy land. Mukama tugende tuzimbe, Lord, let's go and build. Mukama tugende tubuulire Lord, enjiri. let's go and preach the Buli gospel. lw'osaba Every time you pray, yeegatta he naawe. joins with you. Era bano bwe baasaba And when they prayed, n'abeegattako, he joined them. n'ajja Omwoyo Mutukuvu And the n'abajjula. Holy Spirit filled them. Kati ojja kulaba Now you'll notice nti mu ssuula ey'okubiri that in chapter 2, bajjula they omwoyo, were filled with the Holy Spirit. kyokka mu ssuula ey'okuna But also in verse 4, baabano bazzeemu okujjula they are omwoyo. being filled with the Spirit again. Kitegeeza mu bulamu That means in life, tosobola kugamba ndi nze namala dda, you cannot say for me, I'm done. najjula luli. I got filled last time. Aha, No. buli kaseera Every other time, ojjula you omwoyo. are filled by the Spirit. Lwaki? Why? Kubanga buli kaseera Because every time, n'ebisoomooza obulamu bwo the challenges of your life biba bipya. are new. Nkulamusizza mukwano gwange gwe andaba olunaku olwaleero. Oyinza okuba nga gwe mulundi gw'ogusoose okundaba. Amannya gange nze omusumba Frank Butai, nsumba wano Nakulabye ku kkanisa gye bayita Restoration Assembly Church. Okuyita mu kkanisa eno tukola obuweereza obw'enjawulo omuli okubuulira enjiri ku mikutu egya TV awamu ne radio. Tubeera ku Tiger FM 102.5, tubeera ku TV ez'enjawulo essaawa ez'enjawulo nga tuweereza, naye tukola n'obuweereza obw'okuyamba n'okuzimba obulamu bw'abantu. Gamba tuyina amaka mwe tulabirira abaana abeetaaga obuyambi, tuyina abaana abasoba mu 200 be tuyamba okusoma, tulina outreaches ez'enjawulo tuyamba abakyala okuyiga emirimu egy'enjawulo egy'emikono okusobola okweyimirizaawo n'okwebeezaawo. Omwezi guno, sizoni eno, akaseera kano, nga Yesu bwe yali yeetaaga obuwagizi okubuulira enjiri kibuga ku kibuga, kyalo ku kyalo, nange nzize gy'oli nga Frank Butai ku lw'obuweereza bwaffe obwa Bible Faith Restoration Ministries ne Restoration Assembly Churches ne byonna bye tukola, nga nkuyita okubeera omuwagizi w'obuweereza buno okuyita mu ssente zo. Ojja kukozesa ennamba zino. Esooka eri 0789 626 893, endala eri 0702 161 068. Ennamba ezebbiri, genda ku MTN, genda ku Airtel, oweereze ssente yonna gy'osobola okulaba nti tusigala nga tubuulira enjiri. Otulabe ku TV yo, otuwulire ku radio, otulabe ku Facebook, otufune ku YouTube, otufune mu buweereza bwe tukola okuyamba community yaffe n'ekitundu kyaffe, emasomo ge tuwa n'ebirala bye tukola olw'okulaba nga enjiri eno y'Obwakabaka egenda mu maaso. Dear friend, my name is Bishop Frank Butai of Restoration Assembly Church in Nakulabye here in Kampala. I would like to invite you to be part of our services every Monday, Wednesday and Friday at 7 p.m. and on Sunday at 8 and 11 a.m. I'm sure when you come, you will be blessed. Let's praise, worship, and serve God together. In order to get to us, come to Total Nakulabye here in Nakulabye. And our numbers are 0789 626 and 893 and 0702 161 068. You are all welcome and God bless you. See you there.